Atusanyusa okulaba mukwano. Tuli ku Nyondo Media, nyina omuntu angambye nti omukyalo oyo muzito, si munafu, si muwewufu, wandibadde omutuukirira noba nga ate naye okola ki ng'oyogerako naye. Nsanyusa okulaba nnyabo. Kale nnyabo. Amannya gaffe. Nze Florence Luwedde nga nze CEO wa CBS Pewosa Uganda. So CBS Pewosa Uganda. Mujja mutya okubanga mukwatagana ate ne CBS kubanga Pewosa is another thing. Si bwe kiri? Mujja mutya okubanga mukwatagana ne CBS. Mukolera wamu nga CBS FM n'ebeera no nti is another company oba it is the same company or different companies? CBS Pewosa Uganda yo NGO oba kitongole ekitakola magoba ate nga CBS FM yo company ekola magoba. CBS Pewosa yazaalibwa CBS FM oluvannyuma lw'okufuna abantu abawerako kwetoola eggwanga lyonna nga basaba obuyambi. Ogenda okulaba nga waliwo abawandiise nti nze sina school fees, abali mu byobulimi ne bagamba nti ffe twagala bigimusa, abali mu byobulunzi ne bagamba nti ffe mutuyambe ku ddagala eddungi ery'ebisolo. Abantu nga balina obwetaavu obw'enjawulo abali mu byobulamu nga bagala okubayamba kulongoosa emitima, kujjanjaba abaana balina gino emitwe eminene, ebintu bingi nnyo. N'olwekyo twagenda okulaba nga abantu baffe, abantu ba Ssaabasajja Kabaka bangi bagala kubudaabudibwa mu ngeri ez'enjawulo. Era ebiseera ebyo nze nali nkolanga promotions manager mu CBS. Ne tugunjaawo bakama baffe aba board ne bagunjaawo ekitongole kya CBS Pewosa. Era kati oluvannyuma lw'emyaka kati 12 twafuuka NGO. Naye nga erinnya eryo twagenda nalyo erya CBS kubanga twatandika na CBS radio era nga yetuvujjirira ensimbi. Ne kati wetwogerera ekyatuvujjirira ensimbi naye olw'okuba nti ffe tuli kitongole ekitakola amagoba, tuli non-government organization, twetongola era ne tufuna amaka gaffe ne tukola emirimu mingi ddala mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka masoso g'ebyalo. Kakati okweyunga ku bantu bano abateekateeka Dubai Expo twajja tutya. Abantu abateekateeka Dubai Expo nga bayambibwako Minister of Trade ebiseera ebyo omukyala Amelia Kyambadde yali agikulira, yali minisita, batutuukira ne batuwandikira nga batusaba nti abannapewosa be tumaze okukolamu omulimu ne tubakunga ne batandika okukola bu bizinesi obutonotono, bandibadde bajja ne tukwatagana nabo abantu abo ne tubawa exposure oba ne tubaleeta eno mu bitundu bya Buwarabu ne mu nsi endala zonna basobole okufuna obutale bw'ebintu ebyo bye bakola. Era ne bakizuula nti olw'okuba CBS Pewosa yali ekola omwoleso buli mwaka batuukira mu 2016 nti omwoleso ogwo gwali kutandisa okulaga ebibala ebiva mu bantu CBS bevujjiridde era beyambye nga bandiyagadde abantu abo tukolagane nabo tusobole okujja ebweru bafune obutale bw'ebintu ebyo bakola. Era bwe tutyo bwe twatandika nabo Abannayuganda ababeera e Dubai. Emyoleso gye gyasooka emyoleso ya CBS Pewosa nga tetunaba kujja eno. Kakati bwe balaba nga emyoleso egyo gyali giganyula nnyo abantu ba Ssaabasajja Kabaka naye ng'obutale bwali era bukyali wansi ne basalawo tujja eno tutandika okukolanga nabo emirimu gino egy'okuteekateeka emyoleso eminene abantu baffe basobole okufuna obutale. Ate bwe twajja wano 2016-2017 twakizuula nti abantu beeno bo baali baagala nnyo ebintu ebiri fresh nga tobigasseeko mutindo. Era obutale obusinga bwe twalambula nga tuzze wano 2016-2017 twakizuula nti bo abantu b'e Buwarabu abasinga olwokuba balina zi factory zaabwe ate n'olw'omutindo gw'ebintu bye tukyakola nga tegunnaba kuba mulungi ddala, basalawo nti no bo baagala nnyo okukolagana naffe nga tubawa naddala emmere kubanga okimanyi bulungi nnyo abantu beno tebalima. Kati nga baagala tubaweereze amatooke, tubaweereze ennyaanya, tubaweereze obutungulu, tubaweereze mpozi ebintu nga hane oyo yosobola omuweereza oba omubisi gw'enjuki nga opakizi muba mu bicupa, naye nga tebandiyagadde nnyo okubaweereza bintu byogasseko mutindo kubanga omutindo gwabwe munene ddala okusingira ddala ogw'amaanyi nnyo. Omutindo gwabwe gwekuusa na mutindo gwa nsi ziri Bulaaya. N'olwekyo ne batuwa omukisa ne tutandika okujja nga tulambula
ebifo byabwe mubatereka emmere eyo ebeera embisi ne tulaba cereals ebijanjaalo ebinyeebwa ebintu byonna byonna ebyetaagibwa omuntu wa bulijjo okukozesa naddala emmere esookerwako okuliibwa ne tulambula era ne tutandika okukolera abantu ba PEWOSA n'abantu ba Ssaabasajja Kabaka bawuliza radio obutale abantu bangi ebiseera ebyo nga korona tannajja twabayunga ku butale abamu baleeta mmwanyi abaleeta emboga abaleeta biriŋŋanya abaleeta ebyennyanja ebibisi n'ebyennyanja ebikalu waliwo ne bannaffe abamu abaleeta ennyama kubanga era okimanyi bulungi nti abantu beno tubalunda ennyama ng'eva waffe mu Uganda bagipaakinga ne bagifreezinga nga bafreezing ebyennyanja era nejjira ddala bulungi era ne bagikozesa ate ennyama yaffe ekirungi ekigiriko ewooma nnyo kubanga yo engeri gyeri ogwo omuddo ente zaffe n'embuzi zaffe zirya muddo oba bikuta naye ennyama ente ze balunda eno mu UAE batera kulunda nte nga zirya brani maize brani kati nga tezigattamu muddo olwokuba tebalina nnyo green kati ennyama yaffe eba nnungi nga sinsava nnyo ate nga owulira nti oli ku original nga kyemwogera bulijjo nolwekyo PEWOSA ekyo ekikola PEWOSA yali ekikola okutuusiza ddala korona lwe yajja omwaka gw'2020 omwoleso guno oba omukolo guno gwa convention gwali ku mitimbagano twasobola kujja eno twali ku Zoom bannaffe baguteekateeka aba Export Promotions Board nga bayambibwako Ministry of Trade ne bannaffe aba Uganda Export Promotions Board n'aba Ministry of Tourism naye nga twali ku mitimbagano tetwasobola kujja naye era kwabiwa okubaganya ebirowoozo n'okwetekeratekera embeera embi nga bw'obadde olaba korona bwe yajja naye era Mukama n'atuyamba nti n'aba Dubai Expo nabo ne bajongerayo mu maaso kati ntokateeka kyeriwo okubanga muddamu okubanga ate muleeta ennyama eyo mulinawo enteekateeka ffe bwe tujjawo ne tufuna obutale omuntu ajjanga kinoomu bw'alaba nga ye akasobola akatale oba akabaagala ttani 10 buli mwezi oba ttani namba buli lunaku nga ye akisobola asayininga endagaano nabo aba bamusabye ennyama eyo ng'atandika kolagana nabo neffe kyetufa ti omuntu waffe oyo asobola okumaintaininga nga akyaleeta ennyama eyo era abantu bano baawa ennyama awadde ekifaananyi kya Uganda ekirungi ennyama yaffe abawa ya mutindo era atuukiriza ebyo byewandiika mu ndagaano singa aba abituukiriza ffe tufuna buzibu kubanga omuntu bwe tumuleeta wano ne tumu exposinga n'alaba obutale atandika kukolagana nabo nga ki nga individual oba nga kampani ye era kyemmanyi kati ng'omwaka gwe twasemba okujja wano 2019 waliwo munnaffe yajja n'asayininga ddiiru ey'okuleetanga ebyennyanja ebibisi era koolwo lwe twajja yajja n'empuuta nga nnyingi nnyo era n'awa amakampani wano sample yali frozen bulungi ne bagisiima empuuta yaffe yali atandise okuexportinga omulundi ogusooka mu 2020 awo nga tutandika korona najja naye nayogeddeko naye era yabadde agala nakujja ku mulundi guno agenda kujja mu Agriculture Expo mu Febu kubanga guno omwoleso okukyagenda mu maaso n'agamba nti bizinensi yagiddamu bulungi nnyo era aweereza ebyennyanja ebyo buli wiiki n'olwekyo ffe betukuyunga ku bantu bano ab'enjawulo nga bw'obalabe wano bannamakolero abali eno otubuulira bubuulizi tutera kubuuza nti ewange ebintu bye wali otandise okukola ne bano okyabikola bitambula bitya oli bulungi olabawo enkyukakyuka mu bulamu bwo kubanga ffe omulimu gwaffe gwa kukyusa abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Kati PEWOSA eno naye kiki kyerese mu Uganda okubanga ekyusizakyusiza ddala nga mu bantu abo bano basiina mirimu? PEWOSA kyakulabirako nnyo era njagala nkutegeeze nti n'emiyoga kati gy'olaba mu gavumenti byonna byekuusa ku PEWOSA kubanga ffe twatandika dda kumpi myaka 15 nga tuyigiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka okutereka n'okwewola n'okusiga ensimbi kuba ffe tetukoma kukwewola n'okusiga nga tubayigiriza osiga otya ensimbi ne tukyusa abantu obwongo n'endowooza ku ngeri gye balabamu ebintu era ng'abantu tubasomesa osobola otya okukozesa ebintu ebikwetoolodde ne wegaggawaza oba n'ogaggawaza n'abalala ne tubayigiriza n'okukolera awamu ate n'okukyusa endaba y'ebintu n'olwekyo buli we tubawa exposure nga zino tubaleeta eno ne bajja ne balambula ne balaba ku nsi ezikulaakulanye ne balaba abantu engeri gye bakolamu emirimu ne balaba abantu engeri gye batambuza ensi nga badduka misinde nga buli kimu kiri ku yiriiri kubanga kati olaba tukomyewo e Dubai
Dubai bwe twamujjaamu mu 2019 si bwali kati akyuse akuze enjawulo weeri twaleka New Dubai basima bayiwayo mayinja na batereza kati tugenza okumutukaku kati abantu baffe bwe bajja wano ne balaba ebintu ebyo ebyenjawulo banyumirwa nnyo nabo ne baagala basobole okuddayo naye mpozi oyinza okugamba nti ekisinga okutera okubalemesa yembeera ey'emirimu bwekolebwa mu Uganda kozi olumu ne poliisi za gavumenti ekyo tekyagala tusabe ffe abatukulembera aba gavumenti nti poliisi ezo eziremesa abantu baffe okubeeramu export kati nga waliwo ebyennyanja ebyo abantu badde baagala nnyo bitwala ebweru n'ebintu birala bingi singa gavumenti etugondezaamu n'omuntu wa bulijjo oba omuntu wa wansi neyenyigira mu mulimu guno gw'okutwala ebyennyanja ne bataba bakyayina bokka n'abayindi bokka naye abaddugavu ne basobola okutwala ki kati wetwogerera emmwanyi bagiyita black gold ye black gold ekyo leero aba ne Katikkiro wekiba Katikkiro agezezaako nnyo okulaba nti atumbula emmwanyi mu Buganda naye singa batuwa omwaganya abantu ba wansi nabo ne bongera okwenyigira mu kutwala emmwanyi eno ebweru nabo ne bafuna ku ssente ezo nga bwolaba nti abamawanga amalala oba abantu abavudde mu nsi endala batwala bulungi nnyo emmwanyi eno ne bagisuubuza wabweru naffe ne batukkiriza abantu ba wansi naddala wano mu UAE emmwanyi yaffe bagyagala nnyo buli lwe tujja wano tugyeta ntitugyolesa bagyagala nnyo okusinga emmwanyi endala evudde ewalala wonna naye singa abantu baffe babakkiriza ne bafuna omukisa ogwo ogwetaba mu butale buno obwawamu ekyo kijja kuyambanya eggwanga lyaffe okukulaakulana nga eritandikira ku muntu wa wansi nga bwolabye presentations ezo ezikoleddwa abakungu ba gavumenti ziraga nti omuntu waffe bw'oba omusomesezza ajja kuvamu bulungi nnyo afuuke ow'omugaso kituufu nnyo kakati nga tweye kweno boda eri wano eno tulabako wano eno nga CBS ye number 1 yesoose era tulabako n'endala zino kampuni zijja nga ziri wansi kijja kitya okubanga CBS yeri ku namba esooka anti kubanga abantu bano bannaffe bannayuganda babeera ene Dubai oba babeera mu UAE basooka kutuukirya CBS nga balaba nti ffe twalina ebibiina by'abantu abangi abakolera awamu ate ng'omulamwa gwali gwakuleeta abantu bakolera wamu kubafunira butale gwe gwali omulamwa gwa Ministry ya Trade and Industry n'olwekyo ffe tuli bagundivu era ffe twasooka okutandika okwetaba mu nsonga zino era tugenda maaso nga tuzeetabamu nga tukulaakulanya abantu ba Ssaabasajja Kabaka era omwoleso guno convention yegguddwawo ekyagenda mu maaso okutuuka ku Mande lwenaggalawo naye ate expo paka Mande bwetumala okwogera bwetumala zino workshops abantu baffe bagenda kutandika okulambula amakolero bagendagenda ne mu expo Dubai Expo 2020 okutuukira ddala ku Mande n'olwekyo ebintu ebyekuusa ku convention eno bikyagenda mu maaso newankubadde nga okwogera kugenda kuggwa olwaleero n'okubaganya ebirowoozo naye ate n'enkya tulina lunaku lwe special nalwo era lwakwongera kubaganya ebirowoozo B2B ate omwoleso guno gukyagenda mu maaso okutuukira ddala mu Maaci era abantu ba Ssaabasajja Kabaka tukyabaleeta nga bwe walabye be twaleese era obalabyemu nababaddewo kati ate era tugenda kwongera tuleeta abalala tulinayo ne Agriculture Expo egenda okubeerawo mu February tusuubira nti abantu bonna abaagala ebyobulimi n'obulunzi bajja kwetabamu nnyo mu Agriculture Expo bajje balabe byanjawulo ki basobola okuteekawo okwongera omutindo ku nsolo zaffe zetulunda mu Uganda n'okuzaagazisa abalala n'okukola obutale awamu n'okugaggawalanga eggwanga. Kituufu nnyo. Oli mukyala mugezi nnyo weebale nnyo weebalire ddala so bugambo ki ng'obwo bw'oyagala okusembyayo batuggalawo ate kye nandyagadde okulabula bannayuganda oba okubategeeza nti buli lwolabawo ebintu nga bino ng'omwoleso byetabeemu kubanga okuyiga tekukoma okuyiga tekukoma ate nze mbagambye nti buli lwentambula mu nsi zino nsanga ebintu byakyuka dda ekizimbe kye wasanga wali osanga bakimenyawo dda nga waliwo kitya enkola y'emirimu nga naye ekyuse kwegamba mwetabe nnyo nnyo mu mirimu gino egy'ebyenkulaakulana naddala kye bayita exposure okulabako kintu kikulu nnyo okusinga okuwulira obuwulizi era mbasaba bannayuganda abali Kampala ewaffe e Uganda mweteeketeeke omwoleso gukyagenda mu maaso mu February tulina olugendo
sinziggule tugenda okuleetako naddala abo abali mu byobulimi n'obulunzi bajje balabe ensi endala bakikola batya. Ssaabasajja Kabaka awangaale tweyanziza nnyo tweyanze gebala nnyo bali ddala Mukama Katonda akutuwera omukisa. So gwe wenna obadde ku Nyondo Media amanya enze Nyondo Rosette era nga tukyali mu Uganda Expo Uganda Dubai Convention. Tweyanziza nnyo mukwano beera bulungi. I'm just here to upbuild the cultural gap. I am comfortably equipped with my dancing shoes. Whatever happens, let's see. So gwe wenna atulabanga oli ku Nyondo Media nga bwena kutegeezezza already tumaze okulaga buli kimu kyonna ekibadde mu Uganda Convention. So nga tuggalawo omukolo guno ogw'olunaku olw'olwaleero ayi tusanze omwami naye nga waali wano eno. So agenda kuba nga atuyitiramu okwo at least tumanye ate ye yeze kuwoleza ki n'olw'ensonga etube nga tugenda mu maaso ate oluvanyuma tube nga tuggalawo. Sebo tutandise okulaba kale nyabo gyebaleko ssebo kale nyabo naawe gyebali twetaaga okumanya go ssebo amanya gange mpitibwa Mukasamu Awuya nze director w'ekitongole ekiyitibwa KHM International Consultants ekireeta abantu wano okukola twatandika ekitongole twakitandikira wano mu UAE tulina ofisi yaffe eri Sharjah Hamriya Free Zone mwaka 2013 so ne tutandika Uganda 2015 ne Kenya 2018 so kisaawe tukimazeemu kebbanga era tuleese bannayuganda tucontributinze ku association y'abannayuganda abali wano bwe tuba tubala nti tulina kati bannayuganda emitwalo 6 ate si tulinako emitwalo ng'ebiri oba 3 nga giyitiddemu ffe emyaka 7-8 gye tumaze mu kisaawe. So convention eno tugirabanga okuddiza eri abantu nti en association y'abannayuganda abali mu UAE of which bannayuganda abali mu UAE mwe muli n'abo bye twakola ki abayitira mu mikono gyaffe okuba nti basobola okujja wano. So twetaba mu bintu bino ng'okuzzaako eri abantu tuteeke essubi mu association yaabwe tuwese n'omukolo ekitiibwa because bwe tutabaawo ng'aba exhibitor era omukolo tegunyuma era bwe tutazzaako eri bantu n'omwana ali ebwe aba ayitira mu KHM n'alaba nti ne KHM yazze n'ebeerawo kimuzaamu amaanyi nti abantu bano babeera naffe ate n'ekirala nti era tukukozesa ng'omuwaatwa okujja okulambula ku bantu be tuleese ne tujja ne tulaba mbeera ki ze babeeramu bakoze batya batambuza batya emirimu n'okuinteractingako nabo so tukiraba nti kyamaanyi tulina okubeera nga tubeerawo mukolo guno era tugibaddemu okuva gyatandika 2017 buli mukolo tuzenga tubeeramu naye kati okuleeta bano abantu wanene okubaleeta ebweru mubayita mu nsi zino ez'abawalabu zokka oba mutwalako ne mu nsi endala tukyaconcentratinze ku nsi z'abawalabu zokka olw'ensonga nti mwe tukyafunye connections ze twesiga omanyi okutambuza omuntu ministry yatuwa license netwa n'obuvunaanyizibwa okubagoberera kati okutwala omuntu ewantu otasobola kugoberera kyatufuukidde kizibu kati wano wetusobola okubagoberera wetukyabatwala kuba tusobola okubagolera mufunira abaana bonna abaami n'abakyala abakazi mufunira genda yonna oba musosola muti twete abakyala bokka bawala bokka tufunira bonna era bw'otunuulira mu Dubai batusinga actually wetusingira ennyo tusinga nnyo mu balenzi mu UAE kuba abawala bo tubatwala Sharjah abalenzi tulina ba security guards tulina ba cleaner tulina ba drivers n'abakozi b'ewaka bo bagenda Saudi Arabia naye nga mu UAE emirimu gyonna egisinga tugikola kasajiba nga munayuganda asobola okufunamu akasente kasobola okuzza ewaka naye nga muconcentratinga ku abaliganda bokka aba n'omwana nga ali Saudi ateze okujja wano okukola ali Jordan contract gye tulina ne companies eziri wano ne license ze twafuna e Uganda specifyinga ku bannayuganda so tukirizibwa kuleeta bannayuganda ate ne companies eziri wano zisinga era ziba zibaagala okuva mu Uganda
So, singa tuconnectinga mu Uganda okuva mu Uganda okujja mu UAE. Kale kyekyo kitegerekese bulungi nnyo, tweyanziza nnyo, tweyanzige mpozi n'ekiramu bale kubanga ate muyambako abaana okubanga bafuna emirimu olw'ensonga nti emirimu ewaffe gibeera mitonotono nawe kiba kiyambako n'ensi yaffe okubanga ekola ki ng'ekulaakulana wamaanyi nnyo. Era kati wetwogerera remittances sente eziva ewabweru okuyingira mu nsi yaffe zinaatera okusinga ebyobulambuzi nga bibadde bisinga kati sente zigenda kubanga zezisinga so kati ezaffe bannayuganda abali ewabweru zetusindika nga remittances okudda ewaka zinaatera okuyisa eza investment ezo kitegeeza tulina ettafaali lyetukozeeko tugatta ku Uganda oba lyemugatta ku Uganda. Mwebale nnyo mwebale ddala mpozi obugambo ng'akamu bubiri nga tugalawo ate show ey'olwaleero konzukuwa yonna munnayuganda ali ku Nyundo Media yakulabisaawo eno kamukiyinza okulekera munnayuganda ali eyo yenna nti bw'oba oli Uganda bw'olaba ng'embeera teteredde kyusaako ku bulamu okyuseeko ku nsi okolereko mu nsi endala naye mu mbeera y'okukyusa making sure nti ogenda mu company eziri registered. Tufunye obuzibu n'abaana be bakukusizza, tufunye obuzibu n'abaana abeereeta wano bokka natukanako okunoonya omulimu ne gumubula n'amaliriza ng'alina okuddayo ate n'avumiriza company ezireeta abantu wabweru naye olusizi ezamuleeta. So okwiza munnayuganda yenna bw'oba tomanyi companies zireeta genda ku kyombo kya Ministry of Labour okebere companies ezo. So ove Uganda ojje ne company eri registered ku munnayuganda ali eri. Munnayuganda ali wano ng'olwedde wajja tukubiriza obeere n'empisa obeere mwetoowaze kubanga gye tukoma okulaga empisa ennungi n'okukola emirimu mu bulungi bwajjo bugina okubeera abasajja bano we bajja omutima ogamba nti mwongere abalala bajje singa abaasooka beeyisa bubi abasajja no tebandiise bannayuganda balala kujja. So munnayuganda yenna wooli mu nsi yonna gy'olimu gwe ambasada wa Uganda, gwe ambasada w'ekika kyo, gwe ambasada wa famire yo, gwe ambasada waffe. So kuuma omumuli Uganda esobole okushininga. Amiina. Toyanziza nnyo ssebo bale nnyo balire ddala kama kutuweera omukisa. Working here can work in a safe environment and we are cognizant of the fact that those who are employed here are already remitting back to Uganda over $600 million back to Uganda. I want to congratulate you. And with this, you are supporting families, you are investing in Uganda. When I meet people, they have wonderful, wonderful stories of money that they work for in the diaspora, what they use in their countries to support investment and growth. Therefore, the Ministry in charge of Labor has what we call externalization of labor program. That externalization of labor program, the objective is majorly to put in place mechanism for promoting safe migration so that when you're migrating, you can migrate safely, to provide decent employment to Ugandan youth and others who want to work out of the country, to protect Ugandan migrant workers who seek to work abroad, and to contribute to Ugandan migrant workers safe investment through enhanced remittances back home. So that Department of Externalization of Labor, we enhance that through what we call bilateral relations and signing of the bilateral agreements with the countries where Ugandans are working. In the context of the bilateral agreement, I want to inform you that Uganda has signed bilateral agreement with the United Arab Emirates. We have signed bilateral agreement with the Kingdom of Saudi Arabia, the Ismailite Kingdom, Jordan, and next month we are signing an agreement with Qatar. And within what we sign, when we sign a bilateral agreement, we want to promote transparency and fairness in the recruitment processes. When you come to work in these countries, most of you, all those you know, are
recruited by Nancy's company.